Bana bali mukomera demand ya bali mukomera yeyongera abedi Bwanika yayiyemu omunnyo mata. Naye kansubire nti si set up okitegeera bwe kibanga bwe kirijja kyaddala bad sikyagala kibeewo wa big eye ng'oggyeko okuyimba ate kyali wange saagala kibeewo era abantu mbagamba it is bad era wenna kikola manya nti oli week kuba tulina capability eyingira mbivulu ebyo ngekitu tutemu kulaba buntu yakagenda okukasuka akaki akacupa tujja kukwata yes tugenda teeka mutu tuyinza leka bantu kubanga oyinza okuhaminga omuntu azze kugobasa sudde It is the final channel be in the know nga bulijjo nagamba the final channel ekutuusa kama ulire mombera yonna ato mwaka guno nga nabategeeza luli nti jeja ichuli ngenda mufata nanga situle naye wadde sinava mu bikuubo naye era siri bubi nkyusizaamuko jeja ekiriwo essaawa eno atwagala tutandike ne Mikie wine Mikie wine bujingo Mikie wine internet yamutabukide struggle yawedde wa struggle sitole ki struggle yagwadda mu mugisibye wa babu chano struggle cheriwo bali bayayi bategeera ati buli muntu alinofuna kyakola ki kyayagala kati buli muntu olwakifuna bwati tiyasinga okukola kyali kintu eki kimujjamu kyokola ki kyofunyemu Mikie wine agenze okulaba abasajja bonna tali muki mu big sako music yali yagwa emyaka 10 emaki emabega yes yayimba akayimba kamune kenzo oli kubuna busuiti na mata obote bukola senti kati Mikie wine yagwadda bonna be yayimba nabo bayitamu abaana abato bazze Obalaye batabani ema. Musajja watu talina kali ya. Omanyiwe embeera asomesa ebintu bantu tebabaayo. Maslow gye nsomesezza ku makya. Etulaga emitendera gya life mu basic says 5. Otandikira ku basic shelter food oxygen. Bwojimala. Nodda ku kyokubiri. This is the job. Bwomala job olwo n'olyoka ogenda ku satisfying and companion omwagalwa embaga party birthday ebyo miki kicha atalinako anti yabuka kati bwe yafuna mu kasete nabuka stage nagenda ku self realization kaluza muchi mugagga nti buli olwambuza ku music nyumba ja kulaga ati kastai nyumba asai ni nyumba enyumba sije bakubuza bakubuza ki music kati 10 years down the road tayina ki kitambula muganda we ali vamping obulamu bwe naye nga n'obulamu bwe bisobola oli vamping obwa Mikie ki Mikie wine Mikie wine agambo wange sawa yakwebbulula aduke wale vikisoni bakola ki oluyimba ositegeera kati ba Mikie wine alinga Bobi wine akimanyi controversy yakola ki yakola yakibaze bado manyi yakoze ensobi nedda sebo sinsobi ye yategedde gende wabu jingoloza wakayanja tamanyi iyo kuba nange nawadde nama wachi wewe sitamanyi abamu wedda bagamba Bobi wine ye yatumye Mikie wine kuba bamuyita remote ya Bobi jamusindika jalaga Bobi wine tachali mukasako za gundi abo banyiganyiga dda yabavaako babanjo manyi yabavaako bali balubonge abajja The educationisti atengo ngo chimachi era bamulaba ngayagala genda kubijja bya muntu awuloli walaba bayanga mulo abasawo omuddu nga ayitawo naye balubonge atweza mukiza Mikie wine internet amanyi kubigenda buki mumaso omuntu kitegeeza bamuvunana ku internet nti struggle jitunze mbadichi bamuvunana bwe bamuvunana bwe kubanga yitabiri mu bantu ababadde active mbya nopo Mikie wine abadde njagala okomwe abadde mu waliwo yagenda nasisinkana ko lumbuye ebyo bibadde byattake nga era agenda mu masanyu ge naye agala alabe ku muntu abakubira ekiki ekikopo omanyi
Wolaba omuntu asanyuka ng'owuuta oluwombo nga bw'omala oluwuuta n'omuddiza amagumba kati ate onyiigira wakyewe kubeera n'ekifaanyi asanyuka ng'owuuta oluwombo kati luumu ye yasanyuka nga ba Mikie wayini bawuuta ki oluwombo kati weyagenda ettaki ng'alina omulaba abantu bagamba era ku intaneti okwo ni drone yalumbuye okuva lwe yakomawo tabuuliranga abantu kikyamukwasa okuva lwe yadda yatiirika musasamaza ebintu nali bagamba dde olunaku lwe yadda nagamba nze mbadde wano mmanye ebintu by'entalo one thing you cannot do in a revolution oba nga tuyamba ekintu kyonna is uncoordinated movements ne bw'oba obadde mukulu nga tuli mutugenze kuyekera novayo nagamba Museveni yagenda oyekera ayina bwe yagenda Sweden n'alekako omukulu omukulu gwe yalekako n'alwala erinnyo n'akomawo e Kampala yafiira mwakati awo nga tebamanyi oba obote yamutta oba ba Museveni because uncoordinated ki movements uncoordinated katoyinza kubulawo myezi esatu okujjako ng'oli nga booli nabo bajega nodda n'otandika obabuulira ebigenda mu maaso wabijjeewo era ne bagamba ekitegeeza akabanga ke yabula ayina obabuulira takoogerako tayogera ku kkooti nti musango ki toyinza kuba ku overstay ate n'osigala mu kantu nti ogenda mu kkooti kkola ki nze ame travelant nge bakutta overstay landed bakuteeka mu detention mpaka olunaku lwe bakuteeka ku nyonyi mpaka wa mpaka yogaana so omusajja tayogera gye yali ye yabala nti following ze sawa ino wenokolera embadi era njijjemu emitwalo 10 egya dola yaitagirabangako ennaku zino nesaati ayambala mpya n'abalindisa mu kiggula luggi ekiggula luggi kye kiba kitya nti buli amwoyogerako ekintu yafuuka mbega nandi era wano bamubuuza mbega Mikie wayini aliwanga gye tonnamutuleetera mbega Patricia nga Patricia amudauti nze jemba diversion kati eggwanga Uganda fenna twakasayininga etteeka lya oil how can jemba divert us to what diverting us from what? Mote mumubuza mumutijisa. Aje kuwa nonuwanu zesomesa abantu ebintu batawuliranga na konti SWOT analysis. Delomba mbadde ku Maslow. Njimenyeramu abakola CRE. Geography. Simanya Islam. Simanya Arabic. Amanyi Maslow. Kati Big Eye. Obuchupa bwazemu. Ebivuro rwabitadde obuchupa ne butandika. Ate otugambye struggle yaggwa. Struggle yaggwa naye kati ebintu bingi bigenda mu maaso wano oyinza obutategeera kituufu there is a mix kubanga abayimbi engeri babasibye ne ba promoter they tend to be like lawyers they connive kati wetagawo investigation wetagani yale Big Eye ayinza okuba yensombedde obuchupa bwe asikye ngambye kyetaaga okutekera kubanga nze Isma nina attention to detail tulina okulaba bwabadde buvaawa to what rate bulina oba buva mu certain angle tebuyinza kuva everywhere bwabadde buva mu angle kino bwe babakubye muntu sasi balina opima bwe bakkuba esasi olina agamba yabadde adduka ne balikebera ng'ate liri wano mu kifubamugamba nedda ssebo yabadde adduka ddakye nyumba nyumba soka tulina okukola analysis naye kansuubire nti si setup okitegeera bwe kibanga bwe kirijja kyaddala iti bad sikyagala kibeewo wa Big Eye ng'oggyeko okuyimba ate kyali wange saagala kibeewo era abantu mbagamba it is bad era wenakikola manya nti oli wiiki kuba tulina capability eyingira mu bivulu ebyo ng'ekitu tutemu kulaba buli ntu yakka agenda okukasuka akaki akacupa tujja kukwata yes tugenda tuteekamu tetuyinza leka bantu kubanga oyinza okuhaminga omuntu azze gwe basasudde nga tonna kuba Big Eye kacupa sooka okuba egalaxy eyategese n'emusasula n'emuleeta kafe kusaasira yes naye kuba kati era oyogedde wali nti wayinza okuba waliwo ekitambula kate kusaasira avuddeyo awandiise agambye twabalaba naye mugaba masati biki gwe tonnakaaba yakaaba kiki tebabasasula ndi musizi wa langi kafe kusaasira muye okusiiga ebizimbe tekwogera oba kizimbe kya nopu oba kyagula kati kate kusaasira ayina okuyimba eruweero ayina oyimba ekatosi ayina oyimba enkokonjeru okola otya weegaana enaalemu nga bagguddewo kubanga bagguddewo ebivulu teweetaaga enaale
Butwai tuwagira mu campaign tuwagira enale naye nga abantu abombi alaba mu byibayimba bastonchi bayani banupu kati okolo tyango onoyimba yo wega nenale mu ku TV bakukwati lwekisa bana abakuba no buchupa ingugandiye anti mu Uganda abantu bakisa Bera bila mangu. Sina chena funa yo kalo laba kase. Sengate wa agenda. Kakisawe uwe hita o. Wala mama kase kastoyo gede. Tino waku tama. Kaya tuchitege. Kaya tukusonyi. Nga luwela kore. Nga chikuwa ima okota ulugazi. Nga otuku vendongo. But it is not entirely tena lemwe mutami. But it is a strategy to get back to the population. Ziba imbida. Nza Isma ne bwenjogera anampe kizimba aliyao anonya bukugu bwo mukusiga kizimba kusiga ye sinti omusajja asiga akosa motima yenza sabe emirimu je bali company ina website era oyinza okugumpa nga ate tomanyi na kumanya olaba omusajja wako saka ku kizimbe kye nagamba muti bambulu la inzo bata de mu ndi muga ate kati wachiwa komba kanja kukuba mu koti ojitegede so the company is different from me chokola abana Uganda abajega akola business natika ko face ndi Isma chechisula business z'abantu simanya aluna restaurant kati atakwagala obo mukanyeo ojitegera yes ne kombaka ojipangisa tomanyi na nyiri wayo wow ojja kutuvuga suku naye abantu abatamanyi mbu medis restaurant Simanya abuduzi saloon Jacobo's restaurant kati atayagala Jacobo omugobi kati jagala tumalirizo budde butukuti extremism eno eyo kulumba Mikie wine bigayi eyo frustration when somebody is frustrated he oyo chatita kicks of a dying what horse kugambi abata kunye mu struggle nga bwe yali bata nsokuulira nga bazitowereddwa Kati wozito welewa, the only weapon you have is to insult. Webabanga baka kasanti nopi ya amanyi. Bamugobe mu nopi, bamukube mu disciplinary committee. Bakuwe bawandikile principal balua. Oinzo sanga nga Mikie wa intaina kadi ya nopi. Ah, kisomoka. Yes, wamula wakonga ajifuna. Ah, samula. Kati ubujuli zikibwa inati wa nopi. Yambala kakofira te muganda wa mu. Bameka babu ambadde ne bechusa. Kakofira bukofira. Kakofira kaise mpeta nga mpeta bajija ko ne bajumuza mu mboka ne bagenda ku. Era yogedde ku chempeta. Wala wakambi. Niki arabi kali daka sen. Okudivertinga abantu okugula bujingo kusaba. Bameka bameka chiche chaje uchaje omusango gwa bujingo. Chaje okanani. Nedda Mikie wine is revamping a career. Taina musango go yakosa. Nange ne wembanze. Nti golaba abantu bonna. Ne woba mama osenga mama wa Mikie wine abadde mulamu. Yandi bagambe ne bana bange. No mukisa weguze ate mugula bye. Kuba buli muntu akozesezza Bobi wine. Bampuga ba emu people olaba nawe tobamanyi ekibiina kyonna bakansala bali mu million 5 baba wolo kitegeera bwetoyinda income eyingira does Mikie wine ngojeko personal business kubanga bakozi ngojeko bye yeekolera ayinayo omulimu oguyingiza million 5 nga yagujja ku Bobi wine muzibu gwandi bade no kubanga ne wasaba Bobi wine ekivulu takisobola bakimulemesa so omusajja nga ye Sayagala ba president. Okitegeera. Yagezaako ne babagamba basusa obungi. Ne tukubaabo ne tulaga ate mu basi. Ati nekati. Njagala obagamba nga Mikie wine. Gw'otunulamu ng'abantu bonna bakozesezza Muganda we. To elevate themselves. Oba musiru gw'obutakikola ki? Obutakikoze. Kubanga the shine is going away. Ate babadde basibyewo. You get it? So no reason, what do you do? Walk into controversy.
odde ku chati otrendinge tuogera kwani tuogera ku Mikie njagala ogundi tuchali enyo kunukwa abedi Bwanika yogambye tutese mukwano go segirinya segirinya mukwano go nzijukirango gamba tokira jo mulina akobuzibu na enja ngo sina akoyo buzibu era njaga etiteso cha tia bedi Bwanika abantu era nabo banyivu bagamu omusajja ono tabanga talikiri abanyivu bebategedde nti kirina obuzito kiri no obuzito chitia anja abantu bachikiririza mu yes gwala bya yomba buwenu wenu mu Uganda bantu banja bawagira bedi Bwanika mu nubu baga mabannange bogere na abasajja nga balala babogera yo ne baba jayo bayogera nani nkutidde koti ye abantu koti chi koti gambe anti politics go to take a negotiation Bobi wine ya negotiate kako bakwano be golowoza lwaki bajjayo kulimu dala kulimu ye yokka hey tunya be bajjayo kakati baleka yo bannabwe okitegeera kati abantu bagamba munange yino time Abedi Bwanika mugezi kali mukalulu amazokola akalulu akachi akadako okukwata fulaga eh atake naiti ya munduko chakala nje kati eh kati naiti ya munduko yato mna yenga yogera yakai mwatu mye do mtu akube kipanda nanesi mpaka kalulu kata andisenda final channel likuchi twata andisenda gino mulimu tuli mugwa bay kwaze muda mukalulu nabade ne solo kayemba ngenda kuba campaign agent wa solo kayemba Ngari wo. Ho wanu. Biafuka yese dato na na. Korero wena le mata sasula. Ngate solo wali. Solo kayemba solo kayemba ya sanze juzi na njo cha. Ze ito onku ya daivajo. Ate daivajo ni iti yanku gami akaluluka zemu. Na yanga chikoro kutesa. Yes. Ati jambe ni wani kakola kalulu. Kalulu. Bino bifu detebigene batu ndamuaka kuchi. Kujia. Katichicho okola. Dig a trench now. Ndikuwa gerene government. Abedi Bwanika omwera bide. Omwera bide. Mkujukize. Mkujukize ama Abedi Bwanika. Abedi Bwanika ye yavayo mwesi mba wonga mwesi jaropye msebe. Na hatu ula wadio koro. Na agama msebe ni ya wangu. Kati Abedi Bwanika omwera bide. Abedi Bwanika tatu ula mye konyo. Omanyi waita wa pastoralist. Pastoralist wa mamanyi. Tatu ula. Bebachi. Bebarunza wa wabira batambula buli. Kati nupu ya inge mba pastoralist baina je bagenda. Na yoro za labata tuira byeko. Labada gezeza ke mirundi mingi mu busumba. Amurera ne mwegami sana ja. Omukulembeze yagambye teri kutesa. Ekomera lya alaga wala. Kintu komera kya alaga wa? Wala. Wala. Omuntu ye nali mu komera muveko sebe. Kati Abedi Bwanika ina emyoyo gy'abantu abayi muki. Mukomera goyinzo kila bilao ne chiplayinga big role mukalulu akaddako kubanga ate ku last era bagenda genda ba negotiating babadde ba negotiating ne bali ba negotiating abuchi negotiating zi Abedi Bwanika za yo get out of bulu achimanyi bulungi nyo chayogerako iranga cheta agisa kati Bobi Wine yavudeyo na agamba teri kutesa anti yeyongera kwesimira bunya mu mwaka guno kugwa konga is the most hated person in Uganda nchidemu pick me teka mu camera ku short range omwaka guno kugwa konga Bobi Wine is the most hated person in Uganda akubulide ensonga anti kuba byonna promise zete zatuuka bana bali mukomera demand ya bali mukomera yeyongera Abedi Bwanika yayiyemo omunyo mata kansala babulide wabawulide bakansala banopo bali galuga kyogere kati oli wanopo bonna babawulide bamanyi bali galuga atemwagala kati leta anti bali galuga banu bakansala bali ludda galuga ogenda kumbuza oli na drone ziringiza moshi ba musibye bali bagala diversion tebagala tutegere nti bakansala bagenze galuga laba musebe nagamba basinda za wala moshi oyo zahara kansipika naba bakulembeda ko kawoko tuchi tuwaka kati nga bagala district tulebe kutegeera bakansala wa chiso district abagenze wa egaluga baba isa kupate bagete egaluga sati jo yamba bajiraba irate bayiza kuvu anata de bifana yange 1960 nga soma saba de muyero kuva na tegeera ti wagira kusome wazitegeera ti ati 19 esimo yino 1960 yino tate Kenya Owa Kenya esimu ya ichuli eri
Olaba we nali nsoma. Omwaka kamera hizo butachikwata na yenze. Omwaka amakazo mingi. Tejija sukakao na ye bantu zingenda chija yonchi teke interview. Ya chite kamu interview ku Facebook. Nali mu satichi. Ya yero nategera. Yali nategera ndi ndiwagira mu 7 ngate ndi kubala mathematics. Ate noveri. Mmusoma mukuba. Mmusoma siara ebintu bya Yesu buli muntu abimanyi ne Nabi Muhammad. Nga nawe kutwala kusoma. Ntingeze ko kusoma bintu bya Yesu ne Nabi Muhammad buli muntu abimanyi. Babereho bafiyo bana bakatonda. Na ye genda wepange ku bicom external. Webali galuga. Echo jaja ichuli acho. Ye tayagala yogera. Kuchia musomesa amweru mbuye na ina angesi chate gira mbuye na muwe mieze vili katiaba na abantu ruenda ajatuka abe na abantu wabini oboli naka kodiyo kukoze sangu wenga presidenti wa social media ya gano kumpe chitiwa na hechiku ticha waluganda tayi za mbuga nyansi alimba ala inga vitu wababi kowa biasigala kowa no ala mpromoti inga beba no abamu nama uli wa promoter walu mbuye gwe kakalamu faruku mwena feduli wa promoter wa songezize mugwanga aaa neweziza ne sana ngato zeno ngamba Isma yogera ku final decision ku oilo ekororo bale itabia mikiwa hili kubanga wa promoter wa paper power ekororo kati ne. Ekororo final kunyo jimbozi zako wako zetiru wegeni ama futa kakenda kujaba ntumwesungo gagawa. Pati okero ujibuli na wana. Na hebe tembileta. Kwa mbisa mtu rosubizo gagawala. Angate tu gagawala. Na hebe kukuno mbulundi nina hau. Wako ze final investment. Umundu hata ita kama statement. Final investment. Tu hata deke ndagano emikono. Yes. Planning angeli jo gagawala. Yes. 20. Baga machi. 2040. Na hebe planning angeli jo gagawala. Gwechitegele teka ya isibwa mparlament. Oilolo ya isibwa. Na yaba nupu, bo naba kritika ni zane msafe ni kweyo oirolo. Na yaba nupu uchiraba, opposition, teri nache inza kulembesa mparlamenti. Okuwa yono obutabali. Katingato mbuza kumadalo baba chatu dewe bali. Bali imba, bayayi, tibaga wa tekeeti wa kansala wabwe. Bali galuga, katineve tuza kumadalo baba buze uze. Ba kansala wa nupu bali galuga wa genze meeting wa msafe ni. Mwebali nyo mwebali, redala ichuli. Si diversioni ichuli mula bakala yeja yambadde na yato mwaka guno nabaga ngenda kuba nejeja ichuli. It is the final channel binde no we out tujja kudda.